abantu bagira ngo kuya kafiyo ya coronavirus etandika batire nibarebe naku abo kuterwa enkone netu batumala iyo kakaiski kioski akaliwa aka eyatero nebabuka ku motoka nebatusanga mukazikiza nebasoka bakuba munanga yali maso ingeri je nali mpanise mikono ayamva emabega yankuba bukubi nemugamba naye tuva kunona mmere tubegayiridde ffe tupakinze emmotoka eri katali tuva kuleeta mmere nebatukuba nebatukuba omusajja omita byalugaba wano ebyantonde kyatukoza atukubye emiggo wano byalugaba musajja mupoliisi wano fukula byalugaba mupoliisi naye kyatukoze tukuba emiggo wano yankuba omuggo namenya omukono alina omukazi we esikoti we neyankuba okugulu nakukutula musajja mbadde nekola masanyaze kyasobola nakukola okugulu bakukutula ndi wano ntambula n'abantu bange sirina kyembaliisa bakansanga aha n'omushiija n'abaana baziteka hariyo omuhanda baziteera batubuuza nimukora kya turyo wetu tusitami nkabire muri omunju mubyami shaishatu twabagira katuryo wetu nimuziteerera ki mba muhingire munju muhingire munju mukora ki saawa zino mugende munju nibatutwara balikukuba ku motoka we batukubira abakuba abaana omwana omu bamumenya omukono katikusaawa enu tekukwata eki kirina omubashobozi bakatare ka rwagati aba nibetumbwita habw'enshonga niyemwe ya kibogo obuyonjo tubukoze bulungi mu katale buli kimu amateeka tugagondera naye eryantonde police post eyina omusajja akuba abantu abakubira obwereere tumukooye tusaba gavumenti egambe omusajja waayo akendeze ku mukambo esanga omuntu atuddeawo tali mu bantu bangi ng'etandika kukuba bannaye gavumenti badde tugisaba ekendeze obukambwe bwayo ku bantu abantu bakola mirimu gyabo babakuba bansanga mu nyumba yange nebagangigulawo ninzigulawo nebasanga tiwali muntu n'omu nebagamba nti nedda nti oyo musajja bayita musa navuga nti vaayo wano gwe muzeeyi nangalamiza wano nankuba kibooko bbiri mpula n'omugongo wano gwakutuka n'okukutuka sikyakola nakukola siba neebase bitu we DPC wali antonde kwabuzibwe anshonga niyemwe nagira ngo omutaka wena ayina okwetumbwita amukirre batandikire okucondoza obubashangire omunju bakateerramu please office ezora ziigwire eya RDC eya polisi mureete enshonga zanyu tityo tuyiguriho emishango tucondoze ababatiire tityo tubatwara omu kooti twaza omu rubindi abyokwerinda bagumizemu n'okukoro gwabo gwa potoro namunonga ari abo okujemera ebiragiro bya mukuru w'ihanga Aro, mujya mukingeho. Mujya mukingeho. Doctor, this is not the hospital. Igura ho bibi aha bibi Ah, what are you doing? Ora, ujeya.
wangine wote wakuje mbona mwije at least omuntu kugamba ngo natunda ebyokulia ebyokulia food stuffs natya kwa inemu 80% omuntu kayeye tikugira ngo onori unatunda hadi oya 80% natya kwa ino obutundu chinana aharigana habyokulia ebyokulibwa koraga gasha kwa Evans Taremwa na Sunday K. Williams.